Naye gwe obadde okimanyi nti omukazi eyagobya mukyala w'omusajja oyo mu maka ate musajja nga musajja wa kikuba left right and center kikuba left right and center musajja mu basajja ate musajja mu bakyala era waalizaawo ne weebuuza nti bano be basoose okwawukana obukyayi nga bungi nnyo mu masekkati gaabwe taata w'abaana bo n'atuuka n'okufiirwa mukulu we n'osigala eri nga gw'ojubireetinga bujubireetinzi so nga ate naffe be twazaalamu abaana abaasooka si be tukyali nabo olunaku olwaleero naye bwe tufuna obuzibu ewaffe ku kika waakiri bajja okuziika ku lw'abaana baabwe naye oli teyajja kuziika ku lw'abaana be teyaweereza bubaka bukubagiza ku lw'abaana be n'atagamba nti oba waakiri wadde bannyiiza nnyo kansirike busirisi nadda eri n'ajubireetinga kubanga musajja we yamuteekako embeera nga mujja we musajja gw'omanyi kyekitegeeza okubeera ne mujja we omusajja ng'omusajja tomulwanira na mukyala munno wabula ng'omusajja ate omulwanira na musajja n'ovuga emmotoka yo bakulagiridde mujja we waasula ogende ku mizigo oyombeyombeko agenda okufulumayo nga musajja omanyi kyekitegeeza omanyi kyekitegeeza okubeera nga mujja we musajja era omanye ensonga lwaki omukyala oyo yayawukana ne bbaawe abakyala bangi bakwatira babbaa baabwe mu bwenzi abakyala bangi bakubwa mu maka naye n'atunuulira biki by'omukoledde na biki by'omugasseeko nawa gye wamujja n'agamba ntudde lw'abaana era abakyala bangi nnyo mu maka eyo bafumba naye nga bw'omubuuza okyakola kiwanaakugamba nti ntudde lw'abaana kubanga akimanyi nti abaana eno kalina mwe batudde ne bamala bagifuluma bagenda kuwasizaamu omukyala omulala mubeeremu abaana abalala naye omukyala obutatunuulira bintu ng'ebyo omukyala obutatunuulira gy'omugye omukyala obutatunuulira ky'omugasseeko omukyala obutatunuulira ky'omwongeddeko n'afuluma omuganda agamba nti bw'olaba emmese edduka egenda mu muliro manya nti ekigigoba kyo ky'okusinga omuliro bano tebaayawukana miggo n'empisa embi ez'obwakaggoggo n'okudda ng'ekiro kubanga oba osanga omukyala we yali yabimanyira lwa nsonga yamanya nti musajja we mudongo eky'obutasula mu nnyumba nga yeewaananga bw'ali wa night economy ekyo kya bulijjo kubanga bw'atasula mu nnyumba aba anoonya ssente bw'ajja nankubamu oluyi musajja wange anywa ebiragalalagala kasita tankuba nga luyi lunzijjamu mannyo kasita tankuba nga luyi lunzirisa kasita tankuba nga luyi lundeetako bikwiro olaba ku levo y'omusajja oyo n'ebintu bye yali ayina mukyala we yali tayinza nnoba watali nsonga nnene mukyala we yali tayinza kunoba awatali nsonga nnene naye omukyala yalaba ng'ekintu kimususseeko yanoonya waakitandikiranga naye kennyini ng'omuntu talabawo nga musajja we musajja mu basajja ate musajja mu bakyala ng'akikuba left right and center akikuba left right and center gwe waali ebuuzizza lwaki maama w'abaana bo aba atuuka ku mbeera ejjaguza ng'ofiiriddwa mukulu wo lwaki maama w'abaana bo atuuka okukukolimira nti kasajja gwe ojja kufa bubi lwa nsonga alina ky'amanyi ekisukka ku miggo mmwe gye mumanyi kyovulaba omukyala oyo buli we mubeera mu munenya maama wabaonoba ono taata w'abaana bo waakiri kikole ku lw'abaana bo mukyala oyo aziira alina ekimutuga munda kubanga emiggo obuggo tegikulangiza taata w'abaana bo enjaga obuyaga tekulangiza taata w'abaana bo empya obupi tebikulangiza taata w'abaana bo naddala mu kaseera akazibu ate era naye ennyini mukyala we yali akimanyi nti bw'oyita musajja we mba otomatikale n'abaana be wamuzaalamu babeerambwa naye gw'olowooza lwaki ebyo byonna tabirowooza lwaki ebyo byonna tabitunuulira kyeyalaba ku lunaku olwo nkiddamu omukazi kyeyalaba ku lunaku olwo naye yennyini tayinza kibannyonnyola naye yennyini tayinza kibannyonnyola ebyo bya munda fe tubimanyi ab'omunda fe abafamire fe tubimanyi eby'omunda musajja mu basajja musajja mu bakyala era mukyala we yamukwatako n'abakazi abawera n'aguma naye lwe yamukwata n'omusajja ng'omusajja ye mujja wa mukyala we
mukyala we teyasobola kulinda yadde buche. Era yensonga lwati musajja mukulu oyo kajabangu konna kalina obwe kitalo bonna bwalina yagaana okwanikula omukyala. Omukyala buli lwaleeta ng'atandika ebizibu by'omunjuto birasa toyiwulira bagiteibagasa ngaga ebyomunjuto ebitottolwa sijja kwogera ku maama abaana bange gwe wakubanga okumwogerako just obwogezi n'okumukuba olowooza ki ekisinga okubeera ekinene? Because okimanyi nti omukyala ono alina kyamanyi ekyamaanyi ennyo ekyomuzinze ennyo ekisobola okusaanyaawo. Musajja mu basajja, musajja mu bakyala, akikuba left right and center, akikuba left right and center. Vuga emmotoka yo ngamba gwe omukyala givugire mu mutima ku mwami w'oyo gw'oyagala ennyo bakugambye nti ayinayo mujjawo. Ewa ekaliiti oba tumuteeke kaleerwe oba tumuteeke mutungo bbiina nti musajja waayinayo mujjawo emutungo bbiina n'ogivuga ng'oliko n'obumansuka ogenda okkongona nga mujjawo aggulawo oluggi si mukazi munno wabula musajja munne wabbaawo kyekiddako olowooza kyekiddako. So oyo musajja ensonga nze lwaki saagala kumwogerako, ensonga lwaki saagala kumuwa budde, kuba nkimanyi tewaliyo kibi kyayinza kukola kisimanyi nti akisobola oba nekinkanga nnyo ku byakoze. Omanyi kyekitegeeza ng'oliko omulambo guli wali, oliko omukyala okunoba naye ng'omukazi amufulumizza mu nnyumba ate si mukazi wabula musajja. Kakati nze otakyakola kintu kyonna nenneekanga, oyo nze takyakola kintu kyonna nenneewuunya, kubanga ye kennyini aliko ekikulimu. Mumutunuulira kkogga, gwe n'obeera ng'olinamu akakaddeko oba k'olinamu kaŋŋamba olinayo akayumba olinayo akamotoka olinayo ki, naye ye ku linnya ly'ayina ku ssente z'alina nga ne bw'aba talina ssimu emu asobola okufuna obukaddaana kuba w'amaanyi mumagikubye, naye ng'atunula bw'atyo ng'olujegere ng'akalakkalanye bw'atyo ng'ekikoola kyatabwa. Gw'omanyi kyekitegeeza okubanga ye gwe wasinga banno okufuna obanga ye gwe abasinga akaziki naye ng'ate gwe alabika obubi nga ne bakuwa cacu oddemoni lye toswaggwa olowooza talya okulya alya naye ayina ekimunywa musajja wange ayina ekimunywa alina ekirowoozo ku mutima nti omukyala lunaku lumu agenda kuvaayo njabye kuba omukyala alina akatambi era musaasidde amukwatire ddala bulungi. Omukyala akika akatambi ng'omukulu akikuba left right and center, akikuba left right and center ng'agudde akataka akirina. Omukyala akatambi akalina ng'omukulu asolobeza ennina. Omukyala akatambi akalina ng'osolobeza ennina. Mukwate empola, mukwate bulungi. Kakati gwe King Saha muganda wange ogamba otya Manisuru Semanda? Olowooza kino ky'oli mu kukola muganda wange kiyamba gwe oba kiyamba kamiliyoni? Oli mu kweyamba kwegattako oba oyamba kamiliyoni accountability gy'alina okuddiza abasajja nti akasajja nkajje ku mulamwa? King Saha abasajja bali mu kujja ku mulamwa, abasajja bali mu kuugula in two different ways kubanga tebaagala politics. Akomewo ku Facebook feed, akomewo ku mitwe emikulu egy'amawulire, akomewo ku For You page, baagala kintu kikumira mu entertainment. Era y'ensonga lwaki ebiro bino olaba nga diversion zisusse ne muva mu yazzari simanya what do you put on the table ne mudda mu yakusaasira bindeeba, ne muva mu yakusaasira bindeeba ne mudda mu ya bad black ne Grace Khan, ne muva mu ya Grace Khan bad black ne mudda mu yoli. Mwekamba buulire mukirabye okumala emyezi ng'ebiri internet ewambiddwa diversion za entertainment, internet evugibwa entertainment. Mumaliriza kino muleeta kiri? Omwogezi wa police to the extent n'avaayo kwogera katambi ka buseegu. Imagine ku bigenda maaso mu ggwanga, omwogezi wa polisi n'ajja Onyango Gloria Buggy
obutambi bwe kitegeeza bino byonna bya state kutudaivatinga kutujja kumulamwa ensonga ez'omusinzi zeekwekere munda ng'eno discussion gitutadde ku display yabeeyambudde yakusaasira bindeeba ne rep ya bad black simanyanga omwana ya what do you bring on the table abasajja kye bali mu kuvuga ne bakuugula ne mu ngeri endala nti obadde oyina mission gy'otambuza ate ng'ebakuba nnyo obutambi bwonna mw'obadde ofulumira nga bukuba gavumenti era ng'olina targeti yo eya 100 revolution songs otolaba nti bakujja kumulamu nga ku front page bakuzizzaako ng'asaba bato King Saha abadde advocate w'enguudo embi mu ggwanga nti oluguudo lw'e Nakawuka lututta batuyita banywi banjaga naye enfuufu odde mu kubeera advocate wa bato abadde alwanira amasomero amalungi abadde alwanira ebyenjigiriza ebirungi abadde alwanira ebyobujjanjabi abadde alwanira enguudo embi zitereezebwe essaawa eno bakulevolinze bakutadde ku levo yaki yakusaba bato bano abasajja bagezimu singa bakusanga ng'oli musiru nkiddamu bano abasajja bagezimu singa bakusanga ng'oli musiru bano abasajja bamanyi olumba olubaluma lwavaawa nti mu ndongo kyobulaba ennaku zino sente nnyingi nnyo mu ndongo nti Salimu Saleh yali yeekweka n'okwekweka ne bagamba bannaye muganda wa Museveni teyejjayo tatuukikako nange azitowa n'okusinga Museveni essaawa eno geeti yenzigule eva batikitooka mujje muyingire bani kubanga akimanyi abo abaana basobola okuseetinga peesi eno Saleh asisinkana batikitooka eri Museveni asisinkana bayimbi in that omuyimbi kookoze bano be bagenda okukatambuza King Saleh are you contented okulabikira ku mutwe omukulu ogw'amawulire ng'olwanira bato mu Uganda eno yennyini gy'oyogerako gy'olaba nga naffe bwe tugiraba ate mwana wattu gwe n'obyogerako okirako ku bayimbi banno n'ojja n'ogamba nti bannange enguudo mbi wane mwanyi zaaliwo twalina cooperative union ewola abalimi ebyo byonna byaddawa nga buli lw'olabikira ku front page King Saleh atadde gavumenti ku bunkenke King Saleh akoze bw'ati kakati essaawa eno oli kuba tolingana kamiliyoni gw'osaba ki bato era nga bw'ofulumira ku front page yonna ogenda fulumirako nti Saleh avumika miliyoni obwannabutono Saleh akoze bw'ati Jose kamiliyoni King Saleh abo wabayitako maybe you don't know your worthiness King Saleh you a diplomat va kubano bakyabula akuuta bansi yalema abasalawo okulya ebiwagu berekereze enkota King Saleh kino ekintu kyabadde wero pulani ly'okuugula kino ekintu kyabadde wero pulani okuugula era nsobola okukugamba nti Joseph Mayanja atuulidde ssente awo z'otannamanya oba osanga nga neyakuweereza message atuulidde ssente bakutadde mu katego kakukuumiraawo kakujja kumulaba kuba baakitegedde nti bwe bakuweereza audio nti kamiliyoni akulimirira ogenda kunyiiga naye neebuuza kamiliyoni okyamunyiigirako ki ki kamiliyoni kyayinza okukukola nekikusurprise ng'ekisinga kyeyakola kalamagi ki kyayinza okukukola nekikusurprisinga bano bali mu kuteeka mu muzannyo gwabwe bano bali mu kuugula bano bali mu kujja ku layini bakuteeka mu ndongo gwomanye emirundi gye baakatega Bobi Wine abadongo ono najja n'avuma oli najja n'ayogera kino oli najja n'ayogera kiri in that nti abantu bagambe nti ha forofiga amanyi gundi olaba ayogedde bw'atyo kamiliyoni amanyi gundi olaba ayogedde bw'atyo edi kenzo sife twamusinga okwagala Bobi Wine naye olaba ayogedde bw'atyo kye baba banoonya kumuugula kumulevolingira ku bano oba kumulowalinga nti oyina kubeera wano ye n'abeera mugezi n'akuganza omulabe wange asigalayo Museveni ba artist temuli balabe bange gw'obadde okimanyi nti otambulira mu footsteps eza Bobi Wine era abasajja bakwenkengera golooza kye batega Bobi Wine lwaki gwe tebaswa kikutega era bw'oba otambulira mu bigere bya His Excellency Bobi Wine lwaki togezaako okukola nga ye
Kakati olunako olwe bugulumwe wali mbite wanaka mwanyi kaliwo walumazeko yumba. Walumazeko olangira musajja. Walumazeko wesiba bicha. Tolona kutwala firidwa tenga terugenda kusobola kudda mukudda bye wali yogeredde mu babulijjo byobadde ng'oyogera ku lw'enkyuka kyuka tewali yogedde oli ku kamiri on top of that kamiri ye aba trending regardless are trendings at as long as are trendings oyo ye kamiri toyina kyogenda kumwogerako kimuse wansi oba kimwambuse waggulu. Kubanga, etu choyo gira koche ya koze, chitono nyo kuche ya kola karamaji. Kakati omuntu we chukula ngecho kingisa, saa gala kuje kumula mwa. Saa gala kukule, you a diplomat. Tukwe nyumiriza mnyo mganda wange kingisa, oliwa mzizi nyo, bakuteza akami guo msajari mkujige mpologoma. Bakute gabati akami, nawe nogwa, mbute gabasa jabari mkuja kumula mwa. Abasajja oli mubaya mbako wewawo nawo oli muntu by the way wabawe gwanga ne wabawo nango omuntu ekinkoleddwako ngo omuntu nino okukireta mu gwanga newe kiba kinalabikanga diversion kuba kiba kikoleddwa kwani kunze ngo omuntu ne waddenga kingisa kyakoleddwa kugwe ngo omuntu webuze lwaki bakikozeeko ekigendererwa kya kudivertinga kujja kumulamwa. Atoyo kamilioni mayanja omuyambye ko okuzaya accountability tenti munsa sule sento bamu nyonge lekoze mwampa ntuno akasajja nkaba ugulide msajja sabe ngudo limkusabato msajja yogera kudaga itali marwaliro esawe no bakule volinze baba kulo walinze bakutadde mu bato king sahori wa man no kusingako awo naye nkutegeza nti nakuzino entertainment ayagala goba politics mu discussion tudeyo ngabe gwali ndio watoka talk show yakolanga show ngetolola ku music lwati lero toka talk show ebitundu kyenda ku buli kikumi birotetingira ku politics ekyo kiruma abasajja kubanga bayagala okolanga ebintu byabwe mu nzikiza ezali musical shows zafuka political shows chovola besawe no balwana okulaba ngoina kuogera ku music okutunda kakati ero balaba YouTuber bogera ku butambi obufulume nakuzino bogera ku butambi obufulume nakuzino kubanga wali sose ne webuza bwe kibanga katambi kano tekali mu diversion then Uganda police watch tena kuata bakali mabega kubanga omuwala amanyigwe yakawereza kubate yakawereza batano niyebu sahiyo oba Johnny ya kasindika, oba Petero, oba Muulia, oba Gundi, amenyi kwa ya kasindikira. Mugende kare mkwate kwa ya kasindikira. Chitegeze yo diversion ino mwogezu wa polisi na jao obutambi, obutambi, obutambi. Eyo diversion ila mugenda kulabe bitundu yecha mabinji nyo. Oyo mchala kwewe gombo kwe jamu. Nga muyimbi oba mchi. Linda ko. Rasoka kumono nila musentezo nyinjo roo kubo ya garo kwe jamu. Esawe yonoke inakulaba kukutambi we. Kumanga kakati yao, wetu waze. Diversion izi puse diversion izi. Endalo zotama nyiko jezivude. Nisijani zibarukao. Ulina bamu nogu konde ku internet. Ulina bamu nogu konde ku internet. Uwo chali yao ngona abaru kidemuguni. Uwo chali yao nga kusasira abaru kidemwani. Mubindeba golo zanti kusasira nebindeba la ine nkola gana yonna. Oba gorowoza nti yese rugango omusajja kipaapaali kipampagalu kiri awo mukyala n'ayenda n'ayombera abasajja atera nadda bali mu ssente balya bali mu kuba divertinga babajja ku nsonga enkulu ezeggwanga essaawa eno discussion ya ffenna yali badde kubutya president we baagala omulonda yali badde kubutya ennonda ya lopu bwe yagala okubeera naye essaawa eno batulo walinze batutadde mu discussion z'endongo. Zeyenze yekolera music analyst. Ne mwaliso sene mwebuza lwaki wano sikolera wo music dhogwe mulimu gwenna kenkuka. Hali nisigalanga yenze yekolera music analyst. Nini sikola music kubanna manya ndi bana abasajje sawe no discussion ze bagala za ndongo bagala biddeyo nga bwe byali nti ono yenna bwasobya ono babeza parliament ono babba mu state house ono batta omuntu eyotebeera discussion. That's why Matthew Kanyamunyu singa yattaake na mulembe guno ate gwali jabagidde ne lwakuba ekyayamba yamuttira mulembe
nga fenna amaaso tukyagatadde mu bituwa masanyu, tetugatadde mu bitukaabya tubigonjole tulyoke tufuna amasanyu amatuufu. King Saha, abasajja bakutega kakodyo, abasajja baagala kujja ku mulamwa, abasajja baagala kugula. Koma wo 100 revolution songs kumenga ye project joba deko ate yobulabe nnyo eyentiise nnyo. Esawa eno bakutega audio mboka milioni akulimirira, esawa eno bakutega chi mbuya kuogeddeko bwati nayinga gama zimagali nti otya kwesanga boba asasuddwa kugula kujja kumulamwa kukugula kukujja kumulamwa. Bana Uganda banange temuloba temubera mu bibozi musimanya Grace Kani omwana we echenyi tebi kukwata ko kastecho omwana ocho wa kisaira ibyo litebi kukwata ko musimanya Zali what do you bring on the table bikwatira kuwa musimanya kusasira bindeya bikwatira kuwa nole mo kukwatibwa ko kudaga itali mudwaliro nole mo kukwatibwa ko kungudembi nole mo kukwatibwa ko kubana abafa polio abafa measles abafa typhoid abafa ndwadde zinamutta nole mo bikwata ko tiddagali bagema yete bikwata ko omuchara nole mo kukwatibwa ko ekawempe joino okuzalira ndi teri butanda nde mula ko joino okujanjabirwa abasawo bakuba bamanyino kubakana zena lokufunisa zena lokufunisa. Imagine ogenze kunona mwana mukeya jebali kwatide mukubango ine bisebiruma nosanga yo musa nzana lokufunisa kubanga tebanna musa sula nebikoze sibwe bitufu tebiriwo ngoli mu kusasira bwacha ebinde bagula be ye discussion joteke dogo ogerako golabo ogwanide kogera ku butambi simanya ba bogi gloria gola mu byonna byoyina okwogerako mwana wa Grace Kani gola mu byonna byoyina okwogerako butambi buno bunudozo obugenda busasana serugane kusasira bakwata ko boyina okwogerako kakati awe bakwagala gwe mu Uganda nawe sahanga muli endowooza yebere diverted okujja ku nsolo ennene gyoyiga bakuteza obumyumyumyu Saha omulwanyi namige okubanga ekyo kikyakwewunyisa okuva mu Ayiranda gw'omanyi kamiliyoni gw'omanyi heyo kyako n'omuntu kamiliyoni gw'omanyi n'ebyano bya mukyala we ng'oyo akyakuteeka ku bunkenke ng'oyo akyakulumya omutwe ng'oyo akyakutta ku mulamwa. King Saha mwana wa tata wange towuguka towuguka. Ate banne Uganda era nti bagamba abayimbi babavuga speed si King Saha. Ye King Saha ali kumulama naye banne Uganda abayimbi babavuga speed ate mwina okubatta ku bigere. Banne Uganda abayimbi babavuga speed bwe mutabatte ku bigere ensi yammwe evunze kubanga yo government eyagala numbers zino z'olina. Government ina muyimbi gwe yagala naye ekwagala ko numbers. Ku Facebook oinako bameka abagoberera, ku TikTok oinako bameka, ku Instagram oinako bameka, ku Twitter baje muita X oinayo bameka, ku Telegram simanya wa oinayo bameka. Kakati baagala namba ezo sizi bawagire kwa bakimanye namba zo tisoa bawagira naye baagala bwokole ekisasamaza zonna zidiscussing kwecho kati abayimbi mubatte ku bigere. Otherwise, we mutabatte ku bigere okwenunula lufumo. Kubanga, boba agala kimu kubunyisa mawulire ga entertainment nga gugatambula era ge gali ku mitwe emikulu egy'amawulire. Wakoma ddi okulaba omutwe gwabukedde nga kuliko muyimbi. Nazzi kuno nze nagulanga amawulire bukedde oyo bannatandika okumugula nga nnusu lunaana. Naye nga kasitansa ng'omutwe omukulu kamiliyoni. Bobi Wine. Bebe kuru igozi nga ngenda kugulirawo esawa eno muyimbi okyatunda amawulire ekitunda amawulire kati mwenna mukimanyi nsonga za ggwanga
bagala kuchikomya ngo muto mukulu ogwino tunda mawulire kwa muyimbi King Saha togwa mu katego akaba sajja otherwise tukwaganyira tukwenyumiriza mu nnyo webalo okubeera ekitundu ku lugendo lwa fabanyigirizi wabanna Uganda webale butero woza ko ekkanga omuntu ntinzinze ndaba nze nazimba abatazimba tebinkwatako webalo okukimanya nti omukufu talirana muyala abajja mukubira empiye mutte wabu anamu kubile mpiyo ule jako njiga amuteme teme bijambia tobe ila safe nolimu community yaba nduwa bali obubi weba lecho kuchitegera katinjaka lero chitegere nti oli diplomati oli muntu wa muwendo omusajjanga kamiri toina guomugnumiza tumumanyi feboli mkutegeza kwa kamiri tumumanyi omuntu watukira ku level Eye wangu lile chiti wachoru mbye wachinga ate ya kubye. Elango tunyumizoyo chicha koze chisinga chiyakola karamaji. Mveka kugula buguzi mveko. Takumulamu wago King Saha. Gwevuga chintu cho echa 100 songs of revolution. Chechinene nyira baliche basingo kutia. Chino chikule etero trending ano kukira uchino cholimu. Naimu ana watu chuje gula. Obo zito obo. Nechifana nyi. Mwoba dola birwa. Abobe njini bofu ganya. Nafe. Bofu ganyi zamu. Kamilioni ya techifana nyi chu. Kamilioni. Yo. Yebu watyo. Ulama mawabana be tamuagala. Ulama mawabana be yamukowa. Ne wali nye. Tasobola kulinyawo. Hate gwe. King Saha gwe chetu kuletero kuloza. Kamili. Haino kuagala. Wanti mwino kubeira anga mwagala na goloza goa lisinze danilo kwagala kamiri ya mwle kulira. Just go. Just move away. Singa chivade ndi omuntu goyo gaya keno monsi. Asige chipana nchirunji ngate munda mlala. Singo chogede kumisachi. Chari vade mo. Mo news. Chari kozama ulire. Singo chogede kumisa ine kukamiri. Kukamiri. Chino choko atachiri mkuongera kugwe. Chongera kwa accountability ya kamiri. Kudayo gamba msajja. Nti msajja mufumi sorugalo mnyindo. O msajja mnyonyo ugede naseka. Mumpe zange. Tudayo kumulamu agwafe. Tudayo kumulamu agwafe. Namweba na Uganda. Haba nyigiri zibwa. Tuwaba goba kudiscussion izo mpira. Nazi kunonga mubira mubia mpira. Mani yutu waguza teta. Na embo nga kuwari kubaguza. Banae mani utuare se chasta ina nuna chakulia. Mibuwa wazo mwana taina si mudjanjaba ina mutu wala mudayo ya government ya teta li dagala. Tayo gira kwevi ya limu mani utu waguze. Katituwa viva goba ko. Nituwateka mubiensi ya viva kakateko. Kakati chetisi nzo kumenye nyo Museveni inti alabu wa nyo. Vola ba. Ayagala kugula ugula mwabaze mu entertainment. Bobi waini kamilion bebe kuru wani asingobu gaga. Jitu wabamu. Jituwa bangam, hani asinga senti, hani asinga abawagizi, hani asinga nyumbe nunjera mayumba manji, umuwa banga bikarenda, nyumba zaba imbi, emaroka zaba imbi, nezaba omupira, esawe nechintu chona katikuwa tutambulira, chino kubanga chiga takuchi, kugwanga Museveni chimumenyamu, ayagala kuba zayo, King Saha, Umusajja ayagala kukuzayo mu ndongo. Mundalo zendongo okulwana kwendongo njagala nkubye King Saha King Saha ngatakubye zakayo oba King Saha ngatali mu lutalo na bebe ku tabadde ngate muzito nnyo nokusinga luli kubanga chiri chipapula King Saha wa 100 revolution songs wa manyi okusinga King Saha yayimba zakayo okusinga King Saha abera mu ntalo ne bebe Kakati nga wava mu lutalo ne bebi kulu no muvako no gakati nkutte kubo toba damu bakusika balabo bayiseko obali akubuyinja obasinga ekitibwa kakati bagala kukwata kuza ku level yabwe kubanga gwe bovuma bebe kulu chimukolera nze bebe kulu gwe mmanyi twaberanga mawulire mungere nnunje obendi azirongaza tugabadde oyalinya ku meza ya nabagereka Insiyo nane musubira nti agenda kweto nda wewao. Mukobu ntu ya ina kweto ndela gali wandi. Senena agamba. Bwene tonda tegagenda kutambula nyo.
Agira mstude emeza zeni nyakonga muyomba. Mumbu uli rebi amwe biyari bitia. Ngagira naba gireka. Gubagami okweto ndayakoma unabuchi. Nabusungu emeza nevuga bebe kuru. Omwana alabi obuganda mukamwa. Omwana alabi obuganda mukamwa. Omwana alabi obuganda mukamwa. Ngino ya yongira trending wakati awanonye zanoru imba. Nditalimba Yesu. Kakati gwe kasito omwogera ko mu mbeera yonna obeera omukoledde kyekimu ne mayanja musajja mu basajja musajja mu bakyala ati kuba left right and center lwakuba kengisaamu byonna bye wayogedde wagenze noyoga ekigambo ku kamayanja tojja kubeera akalamba akakabi naye ng'oliwo wekka omanyi kyekitegeeza statement eyo yansanyudde nnyo yabadde ne tukomaawo.